Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu enkoko eyo. Enkoko ezo zizo ze bayita enkoko ez'amagi. Kati enkoko eyo njagadde okulaga enfumba gy'osobola okubeera ng'ogifumbamu. Enkoko eyo eba mpoomu esinga ku bino ebyeru. Eyo enkoko gye bayita enkoko ey'amagi ziba zibiika ezo yeeyo era olaba yiiyo nva kugitta naye nsanzeemu era amagi. Nsanzeemu otugi otuto nali neddene ndisanzeemu zo ze bayita enkoko ez'amagi nnungi nnyo eba mpoomu esinga ku byeru. Kati beera ng'ogirongoosa bulungi nnyo. Funa essefuliya beera ng'oteekamu ebifi ebyo bulungi. Nkusaba oteekemu ebirungo bino biteekeremu awo. Teekamu galiki, oteekemu obukoola kottimiiru muteekemu bw'otyo. Omudalasini teekamuko oba ogulina. Oteekemu n'obutungulu. N'obutungulu nabwo buteekemu. Toteekamu mazzi. Giteeke ku kyoto nga temuli mazzi. Ndowooza olaba saagala oteekemu mazzi. Ndowooza okateekamu ne ku munnyu omutonotono, toteekamu mungi, teekamu ku munnyu. Bw'omala giteeke ku kyoto, giteekeko ogireke, toteekamu mazzi, girekenga bw'eri nga nkalu. Bikkako bulungi, dda ku mirimu gyo gwe gireke yo, egenda kuzaala amazzi. Ejja kutokota tejja kusiirira. Bikkako bulungi. Ndowooza amazzi yeetokota bulungi. Tetutaddemu mazzi nedda. Yo nga yo ebeera ejja kuzaala amazzi ago gajja kuvaamu omwo obeera ojja galaba bulungi nnyo. Noolwekyo sooka ogireke bw'otyo ebeere ng'etokota. Kati beera ng'osiika ebirungo ebirala eno ebbali. Teeka essefuliya ku kyoto. Nze ngenda kufumbira mu pressure cooker. Teekamu ka butto kuba zitera okubeera enkapa ezo enkoko ezibiika. Kati teekamu ku butungulu. Beera ng'obutungulu obusiika nga bw'olaba. Oteekemu entangawuuzi, oteekemu ne galiki. Galiki oyo abeere ng'aweerakoko n'akatangawuuzi ako kalungi nnyo. Oteekemu n'ennyaanya. Kisinziira bungi bw'enva z'ennyaanya z'oteekamu. Bw'oba ofumba kyenkusaba teweerabiranga ntangawuuzi wamu ne galiki birungi nnyo mu nva. Oteekemu taddemu green pepper, mudalasini, oteekamu n'obukoola kottimiiru wamu oteekamu ne kaloti nga bw'olabye. Bye birungo byaffe bye tuli mu kusiika. Taddemuko ne cloves, zeezo cloves n'obulala olwo bye bayita bujjira, eriiki byonna bisekulidde wamu. Bw'oba obufunye buteekemu bucloves obwo bulungi nnyo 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 obuteeka mu nva. Bw'oba ofunye buteekemu. Tuteekemu obunza, taddemu akanzali ke bayita kasimba ke nkozesezza. Jjukira tusiika nkoko ne nteekamu ne lweyiko w'enkoko yennyini. Byokka bimala. Kanzaali, kasimba ne lweyiko w'enkoko gwe ntaddemu. Kiba kimala awo. Beera ng'obikalanga nga bw'olaba. Tuli mu kufumba nkoko. Enkoko eyo nkugambye obukoko obwo obw'amagi bulungi nnyo. Buba n'ennyama nga ngumu ng'ekaluba. Kaba kakulu, kaba kaluddewo. Kasingira ddala ku bino ebyeru. Lwakuba ekibi butera okubeera obukapa naye nga buba bulungi singa obeera obusiise bulungi. Kati ziizo tuziggyeeko. Zigonze zibeerako ne zitokota zokka zokka nga temuli ssupu. Bw'omala zireete ziteeke mu birungo byaffe nga bw'olaba ziyiweemu. Ndowooza olaba ekifi ekyo ky'olaba akatungulu kaba kayingidde bulungi munda. Galiki aba ayingidde bulungi wamu n'omudalasini. Obeera ojja kirumako ekifi ng'owulira ddala galiki ng'omuwulira ddala nti mwekali. Galiki oyo mulungi nnyo. Mu nva beera ng'omuteekamu wamu n'akatangawuuzi. Entangawuuzi eyo nno nnungi mu nva. Ereeta apatayiti y'okulya ekyo ekintu ky'oba otaddemu entangawuuzi. Ate n'okutta amasavu agabeera agatali malungi. Entangawuuzi eyo nnungi nnyo giteeka mu bintu bwe bityo. Kati bw'omala teekamu ssupu. Omunnyu beera ng'ogulozaako. Omunnyu mu nkoko gulina okunogera ddala ddala kye bayita okunoga. Mu nkoko mw'oyagala enkoko ebeere empoomu omunnyu gunoge. Mukitegeera? Teekamu ssupu gw'oyagala, teekamu awerako gaba gajja kukalira. Gireke etokote yokka, etokotere ddala, gibikkeko etokote. Ssupu oyo ajja tuuka esseera akendeere yekka. Olabe nti awo we mwagala oyo gwe njagalamu era ebifi bijja kuba bigonze bulungi. Kye njagadde okulaga
beera ng'ofumba bw'oti enkoko ezo zibayita enkoko ez'amagi kagenda kuwoomera bulungi nnyo ng'okalidde mu ndya ya supu. Kati nga bw'olaba nze supu yuuyo gwendeseemu ntadde muko ne ku bummonde nga bubiri olw'ensonga nti enva ezo ziriko abaana abato, kuliko omwana omuto ayagala nnyo akammonde. Mu kifo ky'okukafumba wali ebbali kasuule mu nva omwo mwennyini kajja kuggiiramu bulungi. Okateekamu nga wano nga zinaatera okujja kuba kakammonde jjukira kagonda mangu. N'olwekyo beera ng'ofumba butunuza kasupu okalaba kaako. Kasupu kalungi nnyo kanaanuuka. Ziizo ziwedde katutadde ku ssowaani nga tugenda kulya. Bwe zityo bwe zifaananye enva zaffe ez'enkoko. Beera ng'ogifumba teekamu ebyo bye ntaddemu egenda kubeera ddala mpoomu, egenda kulabikira bulungi era nga bw'ogiraba. Kasupu kagenda kubeera kalungi nnyo. Tufumbye enkoko, enkoko ezo zibayita ez'amagi ebitali bino byeru ate era etali eno ŋŋanda. N'eŋŋanda nja gibalaga n'eno gye bayita ey'amagi. Obukoko obwo butera okutundibwa ku mmotoka ezo ezitambula, buba buwoomu nnyo singa obeera okafumbye bulungi. Bwe kityo bwe kiri, kansuubire mwetegereza, goberera teekamu ebyo bye ntaddemu, ogenda kufuna enva nga mpoomu bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256, mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.